Gasiya muki banange nsasa okubalaba ntamulya ki MC Portable nga omusajja yanafuga etwalika ngeze nfunyemu ku ttama eh? Oh my God, abakyala nga nkusinga akabina, I'm sorry. Guma n'amagumba go nange mbiguleko. Okulya sente sikulya ki, sikulya mwana. Lockdown yatuleeka, kankubulira, Katonda aba yakuyisa mu lockdown kuba obugalo obwamanyi. Bannange, abantu baafa, sikulimba. Abayaye baafa, abalala babaleepinga, abamu babasiyaga. Kati bwobanga wasimattuka, Katonda aba wamaanyi mu buki, mu bulamu. Kayimba kanyumira abakyala ng'omusajja mupya, ng'omukadde wamugoba, yasigala ne lockdown nga mugaali mupya, nga gaali muki, naye ng'otandise omuwoni nga tokolanga oli. Don't be like kajimu. Owulidde katamba? Njagala obeere standard, obeere ki. Netumira ababaka b'eccupa emu ng'obedde olinda Mariya, tolinganywa doozi, obwedda tunywadde, oli ku ccupa eyo olinga alina ekiraamo. Kati tandise okwasama, ogifukayo eringa eddoozi eda. Mulimu abasajja abasevinga kugulya eccupa ezinagwa pulogulamu, ajja kujja late, nywa mpola mpola, noonya eccupa egi nampulira ku nayiro egi. Banegamba buli abakazi, omusajja bw'aba nnyonnyola gwe bafuna omusajja ow'ebikolwa. Twakutubuulira buli kaseera, omusajja tuwakana, siba kiri. Omusajja nakwana nayogera ng'alinga akubuulirira, tulitereera, guma, abagaga balinga ffennyoko omuliro. Kyokka agamba tutulitereera, gumiikiriza. Ate eno bw'asabula ye nga talinda kusaba, naye akole ki? Alinde bw'aba nga ne sente ze zinnakola ki, si bwe kiri? Abo mwagala naye abagambe mugabe, olaba ttagali. Naye n'abakazi, bw'obanga toba togabye nnyo ebitundu bya kyama, nakyo kibi, kubanga mulina ekibonerezo mu ggulu. Katonda ajja kuyita agambe nabwamisembera, oyimirire mu maaso ge, akubuuze bwewali ku nsi wawa abasajja bameka? Mukama, baali babiri. Lwaki abalala wabamma? Bali tebampa yadde 100. Gye wali obaguza wagisuubulawa? Owulira? Alyoka agambe genda mu muliro. Ogenda otuuka muliro nga gwe wamma yaseesaamu, yanyima, yingira ebwatuke. Kali batandise okutya, bagamba batugabe naki. Abakyala, bwogenda okumitinga gayiwo nga akuse ku Power King, kifo kyabagagga, ng'ojjamu mitinga abakazi, mwegendeze bemulya. Ng'ojja okulaba omusajja omugagga, mubeera nnyo mu nnaku, nofuna chance, Katonda nakuba omukisa, nofuna guy alina ku sente. Muli ebintu ebisaana omusajja omugagga. Guy akuse ku Power King, osubirawo nkoko, egg roll, chips, liver, pizza, nosooka olya muwogo, nolya chapati. Omusajja anyumya nkoko, olubuto lukunyoola. Mubeere serious, bannange. Olubuto luwuluguma, kyokka bakateeka enkoko ku mmeeza. Muli ebintu ebisaana. Nina mitinga mugagga, kino kubuuligula kapiko gali ako kamala. Mulimu n'abakazi benjagala okugamba kino wammanga. Abakazi, wakwanibwa omusajja ng'alina ssente, nakutwala mu supermarket, nakugamba kola order, londa byoyagala, nzije nkole ki, nsasule. Londa ebintu okusinziira ku myaka gyo, myaka 45, 60, okiwulira, 47. Kiki ekikulondesa ice cream? Londa ebintu ebisaana emyaka gyemyaka otandise okusanyalala. Londa butula, kuba tebulimu. Mugende mu katale, mugambe mukwano, byenjagala tebiriiwo. Akubuuze lwaki? Njagala kyukka nga amaaso tegakyalaba. Niyo oli mu supermarket, olina emyaka 65, kola order, darling, mponula nnyo chocolate. Bulijjo oliokola kyokumulya nnyoko omuliro. Oli mu kusaba ice cream, amannyo gakaddiye, ogenda omuteekeyo gayiike ng'olina omulenzi. Saba ebintu okusinziira ku myaka gyo. Myaka 20, 19, 24, baluna ice cream, balye chocolate, balye biscuit naki, kubanga bo bakyali bato naki. Naye omukyala oli myaka 45, 55, oli mukola order, darling, mperekeraako, njagala kulonda strawberry yokumuliro amusolekakaleera. Olina kulonda bino wammanga. Omuwala wa supermarket mubuuze, muwala, kyapambalasi aliwa? Kubanga ennyingo zitandise okutulika nga mwegatta, okiwulira? Osooka oziyunge naki. Mulimu neniga zolina okugula nga owezeza emyaka 45. Olina emyaka, oli myaka 45, gisitulinga egenda kukuyamba ki? Wena omaze okulebera, oyiseyise. Funa empale eriko gata ekuŋŋaanya, ojambale ng'oli wamu, balowooza okyali muto. Kumba muliwego takinze naki. Okulya sente sikulya. Nkubulira amazima. Manya sinakoze risaaki endala. Mukimanyi abatera nakoze risaaki egenda bayombya. Okimanyi natambudde nga ngenda kola risaaki. Sisanganga kusasa nze konika ya mukazi eweza 5000. Kyannumisa omutima. Mutabuse. Teri mpale ya mukazi eweza nkumi yes. Wangi. Aisha. Oli mukyala yogera amazima. Empale z'abakazi za sente mmeka? Wangi. 15 okudda waggulu ogenda teekamu ki ekyo? Wamagamba empale z'abakyala za sente mmeka? Nze nyambala empale y'ebiri kitundu. Lakini oyo si mpale kasawo. Teri mpale ya mukazi eweza nkumi ezi. Kabuze mukyala munnamwe ayogera amazima. Wamma bebi Nansambu. Empale zammeka yogera amazima be serious. How much kumika zammwe? 1000. Yaluki nika ya 1000 wandi Mariachi saizi yange si eyono. Ono ayambala ya 1000 ze nyambala y'ebiri kitundu. Laki saizi yo anti kati etuuka ekiseera nga tekyalimu saizi yo etuuka taimu nga tekyali mu nnika ng'egenze mu kasuuka. Ng'egenze mu kaki. Nze kubuulira ffe tubeera mu owino ate kisinga okunuma kintu eki nti obupale obw'abakazi abatini bapotebo ate bwe bugula siringi olu naye ez'abanene bakusaasira 7. Anti wulira ezo teri azigula akiwanika ne kirengejja. Kati omunene amulaba omulundi o nene kulaba kusaasira ayitawo n'amugondako maama ekiweero kyo. Tiwakana nawakana ki? Bingi bye nakozeeko research. Empale y'omunda akaleega ate kakaleega kankubye wala. Akaleega siringi 12 kasinga empale siringi 5. Batabuse. Ogenda mu bino nga bayimba ndika bayimba abalinga abayimba eddagala. Lecho, Amina, Nabwami, Nakayi, Nantongo, buba bunyenyanyeenya, Nalunga, Nalumu, bupale bwa munda. Kati ate akaleega ak'obubeere obutini ka 12. Ddala amanene agalinga omutwe gw'embizzi ka 8. Bino ebbeere by'ojjayo ng'oliganga n'okuluna omutwe gw'akaana. Towakana temuyomba kola research. Nkubuli omanye amabeere gammwe galimu ebika. Waliwo alina ettutu, waliwo alina kakomando akakolima, waliwo alina kambega kayiika wano, n'alina eŋŋano wano. Amabeere gaawukana kubuli amazima. Ky'ova olaba abasajja bw'okwana omukazi n'omutwala mu loogi n'agamba jjako ettaala, tolowooza nti nayagala lava ne romantic, alina kyakweka. Omukazi mutuuka mu loogi n'ajjako sikaati, n'ajjako bulawuzi, akaleega ne gufuuka omukolo. N'omugamba jjamu akaleega n'alyoka akuwa order, jjako ettaala, switch off the lights. If not that, ogiraba afuna. Jjako ettaala. Laki? Kati ffe abasajja tulina eno paati erina amadde kuwoninga jjako ettaala, jjako ettaala, jjako ettaala. N'olirabeka pa! Olujjako ettaala laavu etandika ddala n'alyoka yeeyambala ne liyiika ng'omugenyi. Nze nakwanako omukazi ng'ebbeere lyanga yakimmala. Tubeera mu laavu twesabuza ekitanda kinene. Mujja eno laavu egenda etutambuza ekitanda kyonna. Kati atuuka wano awasemba ku lubaawo. Kumbe ebbeere lyanga liyitamu. Kati laavu etambula mpulira ekigira pa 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 pa. Nze mmanyi waliwo batuwagira kumbe ebbeere liri ku bboodi. Ebbeere liiso olimanyi. Ate abakazi muli bagezi. Ebbeere bwe lyayika omukazi mu ndongo omumanya n'atannagwa bbeere. Abakazi waliwo amazina gaazina nga ebbeere terinnagwa. Kiringa n'emisinde. Omukazi atannagwa bbeere muzibu omukwata kafyu. Tebakulimba. Era poliisi emugamba madam stop. N'akunyuka alinga mulenzi n'abuuka omwala n'abalako ebibokisi ebbeere likyali tto n'abuuka n'agamba kuna muyoole nnyammwe ne bakunyuka. Naye ebbeere bwe liba lyagwa babakwata kubanga bambi bw'abadduka wano liba limusika. Oh my God. Naki? Ogenda okulaba nga limukubye ekyo. Ekigwo. Kati abakazi muli bagezi, mubeera mu dance force ng'omukazi talina gwa bbeere. Waliwo amazina gazina ng'ebbeere lyagwa, tuyinza mumanya kubuulira. Taata tweyanzizza, Mukama akumpeera omukisa. Nkusabira omwaka guno 2022 gube gwabibala mu linnya erya Yesu. Omutwalo gw'onsimbye abanga tewebwayagala ogaggawala ennyo, yongerako omutwalo. Ayagala ezo zokka. Eh? Ani ampadde ebiri? Auto parts olina oddawa? 20,000 olina sipeya wa ggaali. Ali wa Kisekka muyaaye oba atunda China. Wama baby, thank you very much. Mukama akumpera omuki omukisa ogw'amaanyi. Oh my God. Oh yeah. Wabula owannika owannika bannange bali gubbi mbumbumbumbu. Laba abaana bwe baleeta ssente bwe balina ekyo. Oh my God. Okola olanga olina sikafu mu bulago. Ebagala kwata ku bannange. Jangu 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 ope ku aga. Leka munaaye nsubalala mangu bambi. Bambi. N'ekyengi ng'asusse ngoze muwowino. Muleke ku ssente ezijja mu levu yammwe, pakingi kafo ka bagagga. Okiwulira wamma weebale. Tofaayo ogulamu akatabo k'emmese. Mukama akumpeera omukisa, thank you very much. Abagagga batandise okuyimuka, obaddamu benninda muli ku ki? Naki aŋŋambye va mu change, va mu change. Omukiga ayimuse. Ayimuse bano bayinalo. Tolwawo. Kokka iwe banze ompe ssente va mu zano ngenda kwasama. Oli oli omuki? Oli omunyankole? Okay, mpa ssente zange. Atuula wansi essaati emulinga akasuuka wamma gibanga. Oli mu kunnyonnyola tombulaba abakiga baagala nnyo gulobo kasita baziraba leero ennyonyi yaffe. Kiki mukwano wangi bebi? Osabayo ka selfie? Walese mmeka? Tulinamu kasente. Ate okuba akola mu birime, ab'ebirime babeera n'obusawo bwa koyini wano. Teeka okuba wa ntangawuzi, nnyaanya, butungulu, katungulu ccumu. Saagala mukazi atunda birime, abo tebasobola kutosobola mulya ku makya. Ate nga ffe abasajja Katonda yatunda ku makya tubanga ba security, tuba tuti. Kati omugonako ssaawa 12 maama w'abaana ndi bubi, nze ndeka loole endeka, n'alyoka akuleka ng'oli oti loole y'ennyaanya eyitawo. Tereera bibi, bambi kyagala selfie. Ng'oli smart. Tokuba nnyimba, DJ what's wrong with you? Kiki mutyaba? Naki? Lindako katono okaboggoza, pamuba oyagala. Onfuukidde ekizibu. Siya buloolo, genda mu ttoyi nze nkuuma wano. Naye tolimba abantu nti nali ku mbaga yo, naye muli bayaaye. Ninako mmale owa ssente ng'oli wa bwereere. Tolwawo naawe akakooti kamulinga gundi. Omugagga omugagga! Ereeta patsi naki? Naki? Sindako tudde wano wakati eri gy'oli banyubi yira wano yira wano. Mama w'omugala 2 4 6 eno otopatsi eno otopatsi gasizira bw'oli wajja banaagitwalira bakyaliibo yira wano eno togenda ebulakamu eno le sooka ojje ebulakamu taata. Sooka ojje eno le oweddemu ampadde za ttaala eno laye za ttaala lya pulimu munaana kitundu. Eno nga weebale nnyo ebalire ddala. Kati eri abagamba abakyala singa eno la nkwana omugaggaze naki ogambye ennikayo y'ebiri kitundu eno erina kuba ya 7. Kale bebi bambi baba omulimu. Maama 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 ono n'olwana naye. Omusoga tomutya. Sirina kyenkutyako. Naki? Omumanyi bulungi. Sirina kyontiisatiisa. Oli wa ggwanga ki? Nze ndi Munyarwanda. Laba omulimu. Laba waka soka okyuse waka kyusa waka. Banga anyenya. Banga oh my God. Naye kankangemu. Kyuka kyuka nange nkangemu. Nyenya. Bambi ng'oli kirungi. How are you? I'm fine. How- What is your name? My name is Chomugisha. Oh my God, I'm called Portable Guy MC Mariachi. You are from Rwanda, eh? Yes. Me, I'm from London. Wakanachi. Eh? I'm from London, I'm serious. Are you sure how you're married? No. Oyina embuzi? My name is Oyina embuzi? Nina Ndogoyi. Kaakati ku bunene bw'oliko mbadde njagala tukoleyo akayimba naye onaasobola okunyiga. Sirina kye sisobola. Manyi ebintu ebyo tebyetaaga kupapira. Njagala ku paati yange okwate buli woyagala naye singa sifuna feeling ngenda kukuba oluyi. Ngenda kukuba oluki bwonse gwokutankudde kantereere ogenda kukwata buli woyagala naye kola ebintu ebisikiriza omwami ebikola ki? Ebisikiriza omwami. My God. Maama ndi bubi. Ebirala bireke naye akasente. Nyamba ndi bubi taata nge yakafa. Naye naawe leka Ndi bubi. Eh, eh, eh. Ho! Genda obunene bwoliko oba bwe bubbi bw'otudde tuula kanfune omulala. Genda genda. Twawukanye wamma Portable jangu. Laba omulimu. Oyo na Oyagala omukolo gwo ogw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabi ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino 07 02 1 04 125 oba 0755 3 1 731 oba 0777 023 405. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.